Omuzimbabwe namusse sejjusa saagala munjajinge bye nakoze byange ne bwe ngenda ku life sentence isimizi no kasooke nzikwe katono nnyo oziwulirizeemu ng'alina bawoninga abalala okubatusaako obulabe bwe tuvaawo ng'omaze oziwuliriza then ekomyawo nkulaga ekirala tugende mu maaso mpeera like ndeka follow ku vidiyo eno mbegayiridde mwena abalegeza mwena abalasana saagala muntu yenna alina kunjajinga please mpulidde nti mulimu abasamayasama nti munnoonya wendi ndi wano Hillbrow opposite police station njagala ojje naye anoonya nga weetegese kuba bye mukola byonna saagala mugatte mu famire yange njagala mukole byonna bye mukola ekintu kino nze nkibawooninga ebbanga lyonna ne mbagamba mwesonyiwe famire yange ate buli muntu yenna alina akakwate ku famire yange njadiiringa naawe buli muntu yenna alina amanyi nti wali okozeeko ekintu kyonna nga kikontana ne famire yange nja kudiiringa naawe omuzimbabwe namusse sejjusa saagala munjajinge bye nakoze byange ne bwe ngenda ku life sentence it's me, it's not you, so don't take a fuck and talk after my name or don't be after my name. Okay, kyenakoze sejjusa 100% omuzimbabwe namusse kati waba mwana wa nnyoko genda omuli amatako nabagamba mwesonyiwe famire yange era bazanyira ku famire z'abantu gano gakyali mabaga mbabuulira gano gakyali mabaga mwena abajajinga temunjajinga saagala muntu yenna alina kunjajinga tonsomesa tondaga kyakola siri mwana wa nnyoko sigwe yandete South Africa sigwa ndabirira sigwa mbezezaawo okutuuka ku level gyendiko era mwena abajajinga mulinga n'amatako ate nja kubanoonya omu ku omu era buli anjogerako ekibi kyonna nga tolina proof weteeketeeke buli ayogera ekyaswakaba kyonna nga tolina proof weteeketeeke. I'm coming for you. Nze saazaalibwa kujoogebwa my friend, nze nazaalibwa kujooga so si kujoogebwa. Omuzimbabwe yayiseemu ate n'Abannayuganda mujja kuyitamu emba nga mukyamanyira famire z'abantu. Sejjusa kye mbagambye n'abanoonya si mwe munnoonya nze mbanoonya era omuntu yenna n'agamba mbu anoonya mbeegayidde mukole byonna bimukola temugatta mu famire yange mugijje mu kamwa kammwe otherwise mujja kufuna ebisingawo. Gyegenda eri mmwe mwenna abakwana abasajja abakwanyi abeefuula mbu nno mmwe mukola 6 paaka mwagala kwana bak'abasajja na 6 paaka kale nze wange ne woba olina 12 paaka nja gifuula chapati. Eno message egenda eri mmwe nammwe bannayuganda abawangaalira Livonia mmwe bannayuganda abawangaalira Livonia esaaningi hiiru abaleeta abazimbabwe wange ku dduuka okwana mwebeereremu era nzija gye muli mulina okwebeereramu mwetegedde naawe yalinga delivering ebintu wano bata Henule ne tubeegayirira mujje tugende ku community y'Abasomali oba Abaethiopia abamuta tufune obwenkanya teri yasobola kuteekayo obudde bwe ne kati muli awo mwasaamiridde mwenna muli ku Arizona mwana wa nnyammwe ndi mwana wa nnyammwe nabagambye eno warning egenda yaabo mwenna mmwe abamanyira abakyala b'abantu nze nabawoninga ne mbagamba owange omujjako nga weesibye 2 okufa oyiza okunzita oba ggwe okuyitamu era owange omujjako nga weesibye 2 nze saazaalibwa kunyoomebwa oba kujoogebwa my friend. So saagala mummanyiire njagala mumanyire mukomya akamanyiiro ate namwe Abannayuganda mwe abaana ba booda mbabeereddemu nnyo bangi bentadde ku kkubo mugenda munjogerako ebigambo eby'ekisiru ebyaswakaba ebitaliiko mutwe n'amagulu naye singa omuntu yenna onjogerako ekigambo nga tokiinaako evidence muganda wange bw'okola amaloboozi gano nga bw'ogawulidde Ali Mugoya yali akomyewo e Kampala mu magezi amangi wabula nga kyageza kukola nti awuddisa abantu oba security forces baleme kumanya wa watuufu waali. Yali akomyewo e Kampala wabula era yakomawo mu makubo makyamu n'ayingira e Kampala. Wadde e Kampala yasimba nawokko mu kifo ekimu mu Nuupu kuba badda Nuupu ebbanga lyonna nga tumulaba ng'akolokota nnyo gavumenti ku sojja kuba okugissa wansi
ya mwami Museveni ng'alaga nti era wa Nuupu n'ebifaananyi gye biri biyitirivu ennyo ng'era akulaga nti muntu waki wa Nuupu. Ali ono yakomawo e Kampala n'akola omulimu gwa booda era mwabadde akola mwabadde ajja akasente mu kwebuzabuza okungi ne mu kwekeka okungi. Omanyi ba booda agabo bamanyi nti sobeera omwo ne batamanya muntu mutuufu akola mulimu ogwo oba weebikiridde. Yamala ebbanga ddene naye nga security forces zimutambulirako mu magezi. Bamunoonya magezi kubanga South Africa gyadduka baali bamunoonya okuzza emisango. Gavumenti ya Zimbabwe nga naye munoonya okutta omuntu waabwe, ne gavumenti ya Uganda yali emunoonya bwe yadduka ku musango gwaki gwa Kaweesi we baamuta ku bail n'adduka ebweru w'eggwanga mu South Africa. So mu kudda kwe oba mu kukomawo kwe yadda mulimu gwa booda nga muyeekwesa okumala akabanga naye nga bamunoonya. Okategedde bulungi wabula bamaze ne bamugwako. Kankwe vidiyo eno batawe bamukutte kwa bulijjo nenkola ki finally amaze n'akwatibwa. Omukulu ono Ali Mugoya amaze n'akwatibwa. Ngenda kuwa vidiyo eno gyetegereze bulungi nnyo. Omukulu ono yavuga emmotoka bw'atyo n'atomera Omuzimbabwe erudde eri e South Africa. Yamutomera emirundi egisukka 4 ng'amuyisaako emmotoka emirundi egisukka 4. Ka vidiyo ngenda kakuteerawo. Omukulu ono Ali Mugoya before kankuzeeko emabega katono nnyo nga sinakuwa vidiyo eno wabula kyoba okola subscribinga likinga ogenda commentinga ku vidiyo eno. Ali Mugoya nga sinakuwa vidiyo eno ng'atomera Omuzimbabwe era ne vidiyo endala ng'akwatibwa oba ng'akwatiddwa. Ali Mugoya yali omu ku Bannayuganda abaali basimbibwa mu kkooti ku musango ogw'okutta Kaweesi. Omukulu ono olwamala ebbanga lya saavingako mu kkomera bwetyo kkooti nemuwa bail ne bamubailinga out. N'akozesa olukujjukujju olw'amaanyi ennyo n'afuluma eggwanga n'agenda mu nsi ey'e South Africa gy'abadde amaze ebbanga eddene ennyo. Omukulu ono Ali Mugoya e South Africa eno gye yali yaddukira yafuna obuzibu n'omuntu omu Omuzimbabwe nga naye awangira South Africa. Wabula kye yakola n'atomera omukulu ono n'emmotoka ekika kya Ford pickup n'amutomera n'amuyitako emirundi egiwera okutuuka okumutta. Mu katambi akulaga nti era kye yakola yeewaana takirina buzibu okuba nti yakola ekintu ekyo omukulu ono Ali Mugoya. Era kugamba nti teyajjusa kyonna kye yakola okutta Omuzimbabwe ono. Ngenda kuwa katambi kano okikkanye bulungi nnyo. Omukulu ono Ali Mugoya Munnayuganda yali ku musango okutta Kaweesa n'ateebwa ku bond n'aweebwa bail n'agenda e South Africa era nayo gye yakolera obuzibu n'atta Omuzimbabwe ng'amutomera n'emmotoka ekika kya Ford pickup. Okategedde bulungi. Kakati omukulu ono alina voice note ze yakola ng'ali South Africa. Bwetegereza akatambi kano bw'ati bwe yavuga emmotoka ekika kya Ford pickup n'atomera Omuzimbabwe okutuuka okumutta. Wetegereza akatambi kano omukulu ono Ali Mugoya Munnayuganda awangalira South Africa. Kano ke katambi akakulaga engeri gye yatomeramu kosa okutuuka okutta Omuzimbabwe. Ng'olwo n'addusa e Uganda agenze e South Africa. Ne mu kudduka e Uganda yadduka mu makubo makyamu okugenda e South Africa. Yatambulira mu makubo amakyamu. Amawulire amalungi gali nti Ali yakwatiddwa. Ngenda kulaga yakwatiddwa atya. Teeka amaaso ku vidiyo eno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugamba Muchaba member